Atalema kutusubirayo mulala. Nyawana. Wale mulala. Mkade wangu. Ne ambadi nyaga kusamu kumeji akayimba. Yes, mwani sekwa kusaba akayimba. Bakera batia? Waliyo basudde. Basi dunia. Tujaka kuwao. Ako bulwa neto kumalayo. Parliament yaffe ekiteesesa ebituuma buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa nnya paka ku ssaawa mukaaga eddagasiza omuntu wa bulijjo palamenti yaffe okutuusibwako abakolera amategula ga buli kiga nga bawangazi basangibwa lweza lw'entebe noti 779 lukaaga 55 lukaaga 62 Oina. Sound. Akampenga kajamigira mtuleketu waingire Kuwate chotagenda kuda mukulaba Muntu akuyimbire ebinyuma atenga makulu Ate nabisengeka ne bibamu amasavu Ne bwenyimba ku bya kolono jamu mazina Bannange bwendibawo walibawo kunyolwa Ebidawo tebinkanakana kyo kimanyi nga wadde bageresa nti awakula ennume naye bukyanga kayira bawompawo yasika Pabadawera twajana byafira bennaku bambi ebibye yazikwala byokolo lwennyini nange wendo wendisaliza abanjagala pulo Abuliza kinana munana kabenze munana oli ku parliament ya Musajja Kabaka Medi sobaze kuza kujagalero sinza kudamu wate kwandira ndozo liulide twinzo kwa kayira kwa honorable kulembeze Robert Kyagulanyi tumino na kulwale because bili zap ezakaita kusala enya ezo kumacha tusemnele sinzo juliza legion kiwa ya fiyujja kwebaza bemebe sodo kubanti kola okwetekateka okumanya ekibiri na maaso isere comedy linyo lyange kulwali saba omuntu kyakunyuza kuliza Meyanza again. Sanyuse nnyo nsanyukidde ddala abaganda bange basebo bamama ne bataata abato bange ne bakulu bange batuwuliriza nze Kyagulanyi Ssentamu muzzukulu wa Kayira Emugulu omusajja omuzirambogo omubanda wa Kabaka neesimye nnyo era nsanyuka nja kusooka kwebaza management naawe Medi munnange olw'okumpita kuno gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okubeera kweno programu nganzi parliament yaffe bukyanga mfuuka member wa parliament era wogiri nzi speaker wayo ngira nga gwe speaker sebo Mr. Speaker bali kunkyaza mbadde no neesunga nnyo okujjako ku programu eno mbadde nga njiwuliriza era nsanyuse okwebwa omukisa nange okubeerawo leero tuyanze ekibali kubusabusa ebibuuzo ebyo bya omuzuko Kayira Honorable Kyagulanyi Ssentamu wali tugakwena kumala ssaawa endala bbiri nga tukolera ku byobufuzi n'ebyo bigenda mu maaso muli okusobola okukyaza sasomera okwantukiriza ate kweyozaza kuba nti ogwamu mu bintu ebintu byebyanguwamu sigobigwamu ebyo byaggwamu gumuli okusobosa nti okukolera ku CBS ate nga oli mukulembeze w'abantu Kyagulanyi yani Kyagulanyi yenze ndi mutabani wa omugenzi JW Ssentamu yatulanga ekanoni Mugomba oyo nno mutabani w'omugenzi Joseph Walakira yebase bubuule ne Joseph Walakira azalibwa State Ssentamu yalinga mutabani wa Nabembezi ekanabulemu naye ate nga maama omulungi anzaala ye Muzirandiga Mangalita Nalunkuuma yebase Gomba naye ng'ekijja kyabwe kiri Busaabala ate no yenze naye nga basinga bamanyi nga Bobi Wine
ndi mubanda wa Kabaka, ndi mwana we Kamokya wenzaliddwa. Bwenkulidde nzaalwa Gomba mu Kanoni naye nkulidde awo Kamokya mu ghetto yaffe era mama wange nga bamanyi nga musawo. Kugamba ndikyali w'abakyali ndi mukwano gw'abangi, ndi musajja muyimbi naye ate tuvuddeko emyaka kati gigenda mu 3 nalondebwa okubeera MP okukiikirira Kyaddondo East Constituency. Ndi mulwanyizi wa ddembe. Saagalira ddala kweyita munnabyabufuzi engeri ekintu munnabyabufuzi bwe kyakyusa erinnya. So njagala nnyo okweraba ng'omuntu wa bulijjo afaanana ng'abalala naye atwala obuvunaanyizibwa nange okwenyigira mu kaweefube okukyusa eggwanga lyange okuliko lyeryeyagaza. Kyagulanyi asomye ki? Nsomye ebintu bingi nnyo. Simanyi kituubuza byensomedde ku ssomero oba byensomedde ku street. Nakugukira mu bintu bingi nnyo. Okusooka bye nakugukamu ku ssomero nasoma music, dance and drama e Makerere University bandikira 23 nate ningenda maaso n'okusoma ebintu ebirala. Ndi student ngezaako okufuuka lawyer. Bali mu mwaka gwange gwa kusatu nasoma amateeka Cavendish University naye ate nga nina ne course endala zensoma ebweru w'amawanga. Kati nno obukugu bw'okusomero naye obukugu obwaffe obwa bulijjo. Ndi musajja mukugu mu bintu bingi, nkuba emiziki, ndi musajja muzanyi wa bikonde, ndi musajja musuubuzi, ndi musajja mulowooza. Ebyo byonna nga sabiyigira ku ssomero wabula nga nabiyigira mu nsi n'emikwano gye ngenda nsinkana. Ebyobufuzi obiyingidde ddi? Singirangako byabufuzi. Toli munnabyabufuzi? Siri munnabyabufuzi. Oli ki? Ndi munnayuganda nga ggwe ng'omulala ne munnayuganda akwatibwako. Mbuuza tiwatandika ddi okwenyigira mu nsonga z'eggwanga? Saagala binyigira kubiyita byabufuzi kuba siri mufuzi, ndi mukulembeze. Era ndowooza nti abantu abo bonna tebalina kuba bafuzi, balina kuba bakulembeze. Nyina ndowooza nti obufuzi bwaggwako dda, obufuzi bwakoma mu mirembe egiri ng'abantu ofuga bafuge. Naye kati embeera yabukulembeze. Embeera ya byabukulembeze. Ebyokulembeze obiyingidde ddi? Mbadde mukulembeze mu ngeri eya bulijjo. Mpozi okujjukiza nze gwe bayitanga ghetto president era nkyayitibwa nnyo ghetto president mu bitundu ebirala bingi. Natwala obuvunaanyizibwa okukulembera abantu bange mu ngeri bwetyo. Naye buli fomo noba okulondebwa gwali mwezi gwa 7 omwaka 2017 navaayo ne nesimbawo era nenondebwa ng'omukiise wa parliament wa Kyaddondo East Constituency. Kakati nno bwemba kwe kuvaayo mu bukulembeze buno buli fomo obw'okulondebwa era mu bbanga lirimu nga namakamala okulondebwa ate negatta ne bannange bangi nnyo ng'omwo mwe muli Banyanzi Fred, mwe muli ba David Lewis Rubongoya, mwe muli ba Joel Senyonyi, mwe muli ba Roy Semboga, mwe muli ba Dr. Ali, mwe muli ba Flavia Kalule, mwe muli ba Katana Benjamin, mwe muli ba Nubiani n'abalala bangi. Ne twegatta n'ekirowoozo era ne tukola ekisinde ekimanyiddwa nga People Power. Ekyo n'ekisinde kye kigenze kikula ne twegattibwako abannaffe abalala bangi. Naawe bwe twalinga twenyumirizaamu kya mukisa mulungi nti twamala ne tukwatagana era katutambulira wamu n'abakulembeze abalala bangi nnyo nga tugezaako okwekola mu gavumenti egenda okulembera eggwanga lino. People Power kisinde kiri registered. Tetuli registered kubanga era ne bwe twandyagadde okuregister tebasobola tuwandiisa, tebasobola kuwandiisa kisinde kyaffe. Wajja obiwulira twagezaako okwewandiisa, twalowoozaako okuwandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi naye gavumenti ya President Museveni engeri gy'eri entiitiize nnyo era yaddukirawo mwabiri abaana bafuna ate nti kati tufunye ebbalamu agenza awandiisiza kino tufunye ono agenza akoze kwegamba embeera gye tubadde tutambuliramu yakubeera nga tufugibwa abantu ate abatutya ennyo era abeeteefuteefu okumenya buli tteeka otulemesa okola emirimu gyaffe. Ekyo n'okitambuza otya nga toli registered naddala obubonero bw'okozesa? Well, sinze gamba munakitambuza muti ekyo? Kituufu nnyo Medi ekibuuzo ky'obuzza, in fact mu biseera bino baadde bakibuuza bangi abaffe kale tetukanyiza mugatta abantu bonna naye mugenda kutambula mutya naddala mu mbeera ey'okulonda enejja nga temulina kabonero ki ke mugenda okukozesa. Ebyo ebibuuzo n'ebirala tujja biddamu ekiseera kyabyo kituuse. Obudde buweddeyo? Obudde tebunaggwayo. Emyezi giri 6 gisigaddeyo? Emyezi giri 6 kusanga omuntu awandiisiza akabonero kak'essaawa akatutte. Kala gyokozesa ya myufu ojja kusanga abayipisi bagirina gabandi kala yaffe. Medi njagala omanye nti tuzze tulowooza ku buli kintu, tulengera mayiro 10 maaso gye tulaga era njagala okuzaamu
bakulembeze bannanga amaanyi n'abantu abatuwagira nti buli kimu tukirowoozaako era buli kimu tukiraba. Naye okusooka kwa byonna obuzibu bwa Uganda tekalinga kabonero, obuzibu bwa Uganda tekyalinga ki kwalinga kubuusa bantu nga twagala nnyo tunyigire bano abantu ba bulijjo mu nsonga zino nga tetwagala kusooka kwerabanga gurupu y'abantu nti tukirina kino, kubanga tunakkiriziganya nti obuzibu obuliwo mu Uganda obubaddewo ebiseera ebisinga mu ndaba yaffe kwe kuba nti abantu babadde disconnected nga badisconnectingibwa oba bayawulibwa ku ngeri gye bakulemberwa abamu nga tebibafaako, ate nga bannaffe ababadde nga mu bibiina byabwe oba oliawo ng'omulamwa si gwa kkunga buli munnauganda wabula bo ku promotinga kibiina kyabwe oba grouping yaabwe. Ensonga lwaki ffe emyaka gino esatu gye tumaze tubadde omulamwa tuguteeka mu kugula abantu maaso bannayuganda oba oli wa kibiina ki oba oli wa nkola ki oba oli wa ggwanga ki, buli omu ategeere. So okutegeera nti ffe batuufu oli mukyamu naye okutegeera amazima, era nga buli bwenjogera nabo mbagamba bino bye mbagambye muli baddembe ogenda nammwe mufumiitirize nammwe mubisansule bwe mba nnimbye muli baddembe okumpakanya, bwe mba njogedde amazima amazima ago mugongereyo nammwe mugabulire abalala. Kati nga gwe mulama gwaffe tuli basanyufu nti bannayuganda abasinga obungi bategedde, kati tugenda ku steepu eddako. Obuzibu bwa Uganda buli ki? Obuzibu bwa Uganda bungi nnyo naye nandikizeemu emirundi mingi, naye kansooke nkiddemu nga bwe kyali kiddibwamu emyaka 3 oba 4 egiyise, emyaka 3 mu 5 egiyise ziremu kiddemu. Kati ekibuuzo kye kimu nno bakibuuza President Museveni era n'awandiika n'ekitabo kiramba What is Africa's Problem? N'agamba Africa's problem and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Ekibuuzo ekyo zemu okimbuuze kakidde mu Uganda obuzibu bwa Uganda ne Africa alina okutwaliza awamu be bakulembeze abeeremeza mu buyinza. Kakiddamu kiddibwamu kitya saawa eno? Obuzibu bwa Uganda ye General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi abatemu abatulugunya abantu ate abatawa amateeka kitiibwa. Oba oliawo nze sandivuddeyo naye kubanga kati myaka kigenda kubeera 35 nga bye batusuubiza ebyabagobya bannaabwe ate bo bazze ne bakola ebibi ebisingawo. Tekiri omugenzi Sebadduka kyagamba ti Uganda neefugwa abanunuza ab'obulimba ng'ebibagobya bannaabwe mpawo kye balongoosa nga mu nfuga embi omwo nabo mwe batira abantu. So bino si we cannot reinvent the wheel. Eyo answer tetandise nange nze nali sinaba nakumera mannyo ekyo bwe kyayogerwa naye ne kaakati ye answer eriwo era bwe takitereeza ojja kubuuza n'abaana bange oluvannyuma lw'emyaka 4 oba n'abaana abo n'abazzukulu bo era bakwe answer yemu nti obuzibu bwa Uganda bwe bwannakyemalira. Obuzibu bwa Uganda bwe bakulembeze abawamba abantu ne babalimbalimba ne babadongowaza ne bagenda nga babafuga mu nfuga etabawa kitiibwa, enfuga ebazza obuzza emabega. So ekizibu kya Uganda by and large ye President Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi ey'abalyolyomi ey'abatuju ey'abatawa amateeka kitiibwa. Awulizayagala kumanya gwe ng'omukulembeze agenda kubeera omukulembeze nga nawe okwadde akalulu kino genda kikola otya? Ekisookera ddala kwe kusaawo obukulembeze bwe twandiyise servant leadership, okugyawo okusangulirawo ddala ekintu kye bayita omufuzi kiveewo tuseewo ekintu kye bayita omukulembeze. Omukulembeze oyo nga servant nga muweereza w'abantu so si boosi waabwe. Eyo ye first step. Bwe mukola ekyo kitegeeza nti owa poliisi ejja kubeera police service si police force. Owa poliisi ajja kuba akuweereza ggwe Munnayuganda ng'amateeka bwe gamalagira. Ekirungi nti amateeka bagaffe gabirambika ng'omulamuzi aweereza ggwe, ng'omusawo aweereza ggwe, ng'ow'amagye aweereza ggwe nga tasobola kukuba mbooko kuba amateeka gamalagira nti gwe boosi we. Kati obwo bukulembeze bwe twagala. Of course ebirala bijja kweyongera kubanga tunaaba n'obukulembeze nga buweereza bw'abantu nga bugondera abantu. Tojja kusanga minisita abbye ssente z'abantu kuba abantu bajja kaayana akwatibwe. Tojja kusanga musawo nga yeebadala ng'omuntu ali wali afa. Tojja kusanga kijja kuba kizibu nnyo okusanga ng'abantu banyigirizibwa kuba obukulembeze bujja kuba ng'omulimu gwabwe kuweereza abantu so si bantu baweereza. Ebyokuddamu bingi kubanga banyigirizibwa bangi so balinamu Kizzo Bagana Bobi Wine olowooza mukola tinsi embeera ekyukakyuka. Okulembeze boogera kwesigama ku ki? Olyagala kumanya oyinza okutuwa ensonga nga 5 bweze ogenda okutambulirako. Medi olina engeri gy'ombuza ebibuuzo ng'olinga ali mu bwongo bwange era nsaba Katonda
Manyi basudde yayimba akayimba n'agamba leka nyimbe n'emizimu gyekaginyamba obutaseerera ng'ayimba akayimba kakasambalyanza nze kaŋŋambe nti kanjogere n'emizimu gyekaginyamba obutaseerera okitegeera lwaki ŋŋamba bwe ntyo kuba ombuzza ensonga nga 5 ngate amazima amatuufu ensonga lwaki tuwanika ekikonde kino mu bbanga z'ensonga ez'ettaano ze tusinga okwesimbako era ze twagala okutandikirako nga tufunye obukulembeze bw'eggwanga lino. Ensonga esooka bagiyita the rule of law and respect for human rights. Twagala wabeerewo enfuga ey'amateeka ng'amateeka kye gagamba kyekyo ekigobererwa. Maybe nze naawe nga bwe tuza omusango tubonerezebwa kyekimu, nga bwe tukola omulimu tusasulwa kyekimu, oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki. Ate ng'eddembe ly'abantu liweebwa ekitiibwa. Maybe nga tosobola kujja n'otandika kutulugunya abantu, tandika kubakuba miggo, tosobola kutandika kubuza abantu mirembe, tosobola kujja n'onsika wano nga mu CBS nga njogera eri eggwanga, tosobola kujja n'ontulugunya olw'eggwanga lyenvaamu nga bwe bakola zaake, nga tosobola kujja n'onkuba miggo okubanga nkwesimbyeko. Ye human rights ensonga nesooka. Ensonga ey'okubiri eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Ensonga ey'okubiri tutunuulidde ebyobulamu ate korona ono bwazze ensonga eyo n'agyongerera ddala ogikuba mu tooki nti tuli mu ggwanga medi naye nga buli lunaku tufiirwa abakazi 18 nga bazaala. Of course bano si bakazi baabo abaloodi, no, bakazi bannyoko bannyinaze, baana bo baana bange. So twagala okukola ku nsonga ey'obulamu. Ensonga eyo bazze nga bagyogerako juzi baali Abuja ne kisalibwawo emyaka nga 10 egiyise tya okutereeza ebyenzijanjaba mu Africa. Tulina bwakiri okubeera ne bajeti ebitundu 15 ku buli bajeti y'eggwanga nga bigenda mu byanzijanjaba mu byabulamu. Wane waffe tetwakikola. Amawalwaliro gaffe mavundu nnyo. Tufiirwa abaana baffe abatanaweza myaka 15, abaana 300. Maybe olumu nali mu conference nga twogera ku baana abafa nga tebanaweza myaka 5 wano mu Uganda. Buli nnaku tufiirwa abasuka 1,300. So waliwo amawulire g'ennyonyi nti ennyonyi yagudde ng'erimu abantu 3 ne bafa. Ekyo ne kibeera ku mawulire ga CNN, Al Jazeera, BBC okumala ebbanga. Naye omusajja n'ayimuka n'agamba ate ne tukkiriziganya naye nti kino kimulaba nti ennyonyi yagudde eyo nekiva ku mawulire nekituuka nga tekiva ku mitimbagano gya nsi yonna. Amazima ga Katonda buli lunaku bwekuba akafaananyi nti buli lunaku ennyonyi ng'ejjudde abaana ba Uganda 3 egwa buli lunaku. Bafudde jjo, leero bafudde oba bagenda kufa banaazibira n'enkya n'ebirala bingi nnyo. Maybe boda n'ekkuba wano oba nofuna accident. Amazima ga Katonda mukulu. Katonda bw'atazza bibi oba ogenda kufa. Juzi twali tukungubagira muganange Moses Radio yafuna obuzibu naye nga tolina ddwaliro lyoyinza mutwalamu, bamutwala mu kiriniki. So omukulembeze yali chairman wa Uganda Human Rights Commission Medica gwa yazirikira ku mulyango gw'eddwaliro ekkulu erya Uganda naye nga balina muddusa mu kiriniki. So ensonga y'ebyobulamu medi nkulu nnyo y'ensonga namba 2. Ensonga namba 3 eryenjigiriza. Medi tulina abaana baffe batusiba ekiwanyi nti basomera bwereere naye mbono bwesengu atera okugamba nti omwana we asomera obwereere era ddala aba asomedde bwereere naddala ku mulembe gwa Museveni mukazi we minisita y'ebyenjigiriza naye amazima ga Katonda mugulumbulire omwana we oba omuzukulu asomera mu Uganda taliiwo. Okitegeera abaana baffe ensoma gye basoma ogimanyi basoma bubi okusinga bwe twasomanga. Ate bava statistics zitulaga nti abaana abasinga obungi amala P7 naye nga ne waako wa P2 tasobola mukola yeyo no Uganda. Ne weesanga nga ffe tu exportinga ba maid, tu exportinga ba house girl, ate nga tu importinga ba doctor. Naye nga abaana baffe bagezi, abantu baffe bagezi. Maybe obulamu bwenkuliddemu manyi nti singa abaana tubakyakinga kubanga bato eno bwebanga ya talanta nze musajja muyimbi naye si gwe kuba kafaananyi singa mu byenjigiriza nga bannambuluka bwentyo. Okitegeera talent is the only hope for Africa. Tulina abaana basambi b'omupiira, tulina abaana aba talent ez'enjawulo. Zeno nyina ekirowoozo naye tujja kirambulula okusingako mu manifesto yaffe. Ekirowoozo ku byenjigiriza byaffe nina E3 zendowooza nti nkulu nnyo ezitulina okusimbako essira. Esooka bagiyita academics, eyokubiri bagiyita arts, eyokusatu bagiyita athletics. Nti omwana ono math 1+1 biology physics nga obuwongo busaza nnyo bamusimba awo be bajja okubeera balooya baffe badokita baani ba engineer. Omwana owa athletics
tumuseeke siira naye tumuwe ekitiibwa athletics ebyemizannyo mwe tujja okufuna politiki mwe tujja okufuna abamugabi mwe tujja okufuna Andrew Fimbo Mukasa mwe tujja okufuna mwe tujja okufuna bannabyamizannyo kuba abaana abasinga abamu babeera nga sikiri mwana tyalina kufuuka dokita oba looya naye tusobola okufuna aba Mayweather aba Tyson baani ne batuyamba eyokusatu ye arts Uganda abantu akayimba kososeka Amani basudde naye amazima ga Katonda amugulu Amani basudde singa yakulira mu ssomero nga liwo ekitiibwa arts ng'omwana mu planning okubuilding omwana ng'alina kufuuka lawyer wakabi ne building omwana alina kufuuka sportsman wakabi omwana alina kufuuka artist wakabi ffe ba Bobi Wine mumanyi lwa muziki wange naye singa bantandikirawo ku ssomero tulina abaana tulina ba Chameleone tulina ba Moses Radio tulina ba Dax Vibes abaana kwegamba ebyenjigiriza bitandikira mu ssomero ng'obwobumba building omwana bw'ozimba omwana w'eggwanga omanye kyasobola okizimbire ddala tusobola okubeera ab'enjawulo eyo nebadde yakusatu right eyokuna twagala okukola ku kye bayita agriculture land and natural resources ebyobulimi ebyobugagga ebyomu ttaka n'ettaka okutwaliza awamu ono okkiriziganya nange nti olunaku lwaleero enkola yaffe ey'ettaka si yenambulukufu obulungi kikunyonyola lwaki Museveni ne famire ye balina zimayiro ne mayiro z'ettaka saagala bannanga abantu balowooze nti Justin Kolokota Museveni eka naye munnange ensi yagikwata mu ngalo 5 era bwe tokubawo tookyawo tojja kulaba mazima naye kati tudde ku byobulimi medi ffe twasomera ku mmwanyi mu bakulu baffe mwasomera ku mmwanyi kitaawo yalina diguli meka naye yawerera abaana bameka bya bulimi naye kyalinga akagenderero okwavuwaza abantu zikoparativu zonna ne bazisaanyawo ebyobulimi byonna ne babisaanyawo buli kyabulimi ekijja kigwirawo bbeeyi buli kyabulimi ekijja kigwirawo bbeeyi ate ensi yaffe nga gammedi ffe tusinga amiable land ffe tusinga ettaka erisinga obugimu eno Uganda wano so singa tuteeka sente mu byobulimi ne tubalansinga ebbeeyi y'obulimi ne tumakinga sure akatale wekali egyo emirimu gyonna gya gavumenti okola abantu baffe tebajja kukaaba bwavu abantu baffe tebajja kukaaba bbula lya mirimu tojja kusanga abaana baffe nga bagenda mu nsi enkalajja enkasimu bakole ki bafune emirimu so n'ebyobugagga eby'omuttaka medi tuli bagagga ensi sinjaba amazima ga Uganda ngagga nnyo tulina golodi tulina amafuta tulina biki byonna naye essengejjero lya golodi baliteeka ntebe omukulu asobola oddira abo bwati ani akola ku nsonga za golodi ye ne muganda we mapaka nti genda obuulirize olabe tulina amafuta ano medi naye amazima ga Katonda muggulu abakulembeze baffe beeyisanga bano ababbi b'obukuufu nti oyambala nekeresi ey'emitwalo 2 eya golodi naye omuyaye bw'agikusikako asobola n'ogitunda 2,000 kati abakulembeze baffe batunda amafuta gaffe ng'ababbi naliyo France nga nyina omusajja gwenyumya naye nangamba you don't have a leader you have a thief kuba amafuta gaffe bagatunda nali ntunulira analysis ya omu ku baganda baffe banamawulire ng'akulaga nti wano Uganda eyinza okuba oba yakubira oba yakosa mu bantu abaexportinga crude oil yakyenda musanvu okitegera bwe batyo bagamba naye nkakasa tuli kumpi nnyo no si yakyenda musanvu yakusatu muba exportinga crude oil waliyo kirabyeko nga bakyogeddeko mu parliament waliyo kirabyeko nga bakyogeddeko ku mpewo era njagala mpozi n'okozesa guno omukisa mwena bawoninga bampuliriza nti ow'omutima omunafu yakola ebyoyo kuba nsinze wano kusaaga nze wano kwogera mazima okitegeera kye ŋŋamba oba oliawo bino sitera kufuna mukisa byogerako abantu eyo babeera batidetidde naye bwe ndi waka kankyogereko bana basajja oyo waffe bamutunda awerekerwa amagye gaffe bamutunda ng'ababbi tetulina sengejjero bo balinga ndyaka affe eŋŋenda so ensonga eyo ebadde eyokuna yeyettaka ensonga egyenjagala okusembyayo 5 kwawuliriza awuliriza omukulembeze Kyagulanyi engeri gyagenda ne banne okutambuza mu eggwanga ensonga gyenjagala Amini eje n'ensonga 18 NRM neje ne 10 points program people power zinaki munnange osabyeko 5 singa osabye nyingi nandimaze essaawa zino 2 zonna nga nkunyonyola kye twagala okukola naye tulina essaawa 2 zokka ate sirafuna mukisa guno medi
luno lwe lunaku lwensoose okukyazibwa bukyangafuuka MP myaka 3 so sirishuwa nafuna omukisa era kansabe ti nafuna omukisa omulala okuddamu okukyazibwa tusobole okutangaaza obuganda naye engeri gye nnyina guno omukisa nsaba onyambe nkutaanya wakiri nsobole okutaanyaako zino ensonga 5 infact nzikiriza 6 ensonga ey'okutaano yakugatta ggwanga lyaffe medi eno Uganda teriimu baganda bokka teriimu banyankole bokka teriimu bateeso bokka teriimu bakiga bokka teriimu bagisu bokka teriimu basoga bokka tuli bangi ng'eggwanga era ye yali ddiiru ey'omu 62 nga twegatta okufuka ensi kyova olaba ago n'amawanga ageegatta gaali ku parliament wali buli wemba nyingira nga laba bwenti naye ne ngamba balance eriwa kuba kati ggwanga limu sina ggwanga limu famire emu onfuna bulungi ab'ekinywi bonna bavaamu be batufuga ekyo nno kireeseewo empalana okitegeera beefula eri abantu okitegeera ne bamaliza nga bakyayisiza n'abantu kati nze nsaasira nze mpasa amakazi munyankole kyali wange munubbi okitegeera bakyali bange babasalirwa basoga bakyali bange bakasiyano balugwala deputy wange kenyini mukyala mu lugwala twagala okola kye bayita national unity twagala okugatta ensi yaffe eyo nsonga eri mu people power national unity and reconciliation okitegeera n'okuddiŋŋana ensonga esembayo eyo eri close nnyo ku mutima gwange eyo ensonga eri mu byenjigiriza naye tujja gissaako nnyo essira ensonga ya talanta maybe singa tupromotinga talanta ze tulina wano eno ensi tusobola ogifula nga esingo omanyi lwaki Jamaica yakabi nnyo kuba ba Bob Marley bagipromotinga kati fe Uganda yaffe saagala emanyirwe lwa bubbi saagala emanyirwe lwa buli bwanguzi saagala emanyirwe lwa kutta abantu nti kati baseekaseese kakati bakoze no njagala Uganda yaffe emanyirwe lwa kunyuma njagala ba tourist babere nga baagala nnyo okujja wano ewaffe nga baga Uganda eri ewa Bobi Wine tugende nga bagenda tugenda kufuna sente tugenda kutunda erinnya ly'ensi yaffe Uganda egenda kukyuka ekifaananyi kya Uganda kikyuke mu nsi okulembeze wa Bobi Wine okulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu Kyagulanyi Ssentamu eggwanga lyagala mukyalo baagala kumanya amaanyi go galiriddawa disitulikiti zirimeka mu Uganda district amaanyi gange galiriddawa nga nze omuntu ne banno people kwa tuli bwomu kubanga munnange sinze kino tikiriku amaanyi gaffe galiwa gali mu bantu ngera bowulira people power our power amaanyi gaffe maanyi g'abantu medi kasita tubabulira ekituufu abantu ngera bo wabalaba ekyaddondo bwe navaayo sikyusanga ku bigambo byembadde nga bagamba era bye bimu okay nga bwe wabalaba ekyaddondo nga wabalaba ejjinja kumweru nga wabalaba ebugiri nga wabalaba erukunjiri nga wabalaba mu Arua era bw'ogenda okubalaba mu Uganda yonna amaanyi gaffe gali mu bantu tegali mu mundu tegali mu ssente tegali mu parliamenti tegali mu kooti tegali kuzire bitundu ki mawulira nti people power ejjudde bukadde buli wamu maybe buli wamu tebiriiko mbu wano oba wano nkugambye toba eastani oba central kati nze kugambye twakusampolinga bawano ekyaddondo twali tulowooza nti basinga okuwagira omulamwa gwe tutembeeta ne tugenda ebusoga ejjenja nekitokota nga sikisaanikire ne tugenda ebugiri wabiraba tewabiraba ne tugenda erukunjiri nekitabuka bwe twagenda mu Arua ne bagamba nedda ono tulina omutta era Mukama yazza biri so buli wantu wegali tetwagala just kalulu k'amazima nabwenkanya olyoka owulira embaga akalulu tugenda kakola kati oyogera ki ku nteekateeka y'akalulu electoral commission gyerese ne gavumenti ne parliament enteekateeka ya mwami Byabakama ne banne eyo nfu twagigaana era naye akimanyi onfuna bulungi mwami Byabakama akakakiiko bakayita independent electoral commission si Museveni's electoral commission onfuna bulungi tosobola kuŋŋamba nti Byabakama ne Lwakoojo ne Talimwa bagenze Wakaguta n'abawazi order zaabwe nti mugende mutegekebwe mutyo okulonda ne bajja ne batandika otubulira ezemboozi twazigaana ezemboozi tetugenda zikkiriza era obuzi okiraba nti bafubye nnyo naddala okukozesa bannamawulire onfuna bulungi bafubye nnyo okukozesa emikutu gya radio okuforcinga abantu okukkiriza mu scientific election tewali scientific election naawe oli Museveni atidde bantu medi Museveni akimanyi
nti n'olunaku lwe towandiisa lwokkalwokka abantu bajja mulaga tibamukoowa dda ekyo yensonga lwaki nga tatugoberedde etteka lyonna lyonna yangana okola omulimu gwange ogw'okuyimba galaba obuwagizi netujja amateeka g'ebyokulonda galagira nti waba wabulayo bbanga bwe riti abantu balina ogenda okwebuza ku bantu nempandikira akakiiko k'ebyokulonda era nako bakakozesa tekammuka bwate twamugambye yeeronge agende yeebuze ku bantu naye ate oyo mwami byabakama ne banne era bamaliriza banemesiza okwebuza ku bantu naye nga bamanyi nti kampeyini bwe zitandika era abantu banninze kati ne bagamba tukivuddemu tutya babulako katono okusazaamu okulonda kuba batya go ge mazima batya abantu era njagala bannayuganda bamanye ti Museveni abatya ensonga lwaki baleeta ebyo bayita scientific elections. Daily Monitor yagambye nti kati baagala kozesa ebbiliyoni 3 okugula rediyo miliyoni 10 bazigabire ki bazigabire abantu kibagule ne solar power akaluno kagenda mu aka scientific tokagendemu tewali kalulu ka scientific njaga tukanye tewaliyo scientific kalulu medi ebi byakwewusa njagala bannayuganda bonna abampuliriza wano ku CBS bamanye nti tewali scientific election tosobola kunyinyonyola temukola campaign naye ate abantu bajje balonde nga tebamanyi be balonda onyonyole kubanga waliwo obulwadde bwa covid njagala okujjukiza naawe olina okuba obadde olaba ku social media video zaabwe bagamba nti balwadde ba covid nga babuukabuuka nfuna bulungi covid amaze wana emyezi kati gisuka 4 mu balwadde abasooka mwalimu nego yagambibwa nti wa myezi 8 twakafirwa abantu bameka nga bafudde bulwadde obwo mukama kyatuyambye twakafirwa abantu bameka abannayuganda bagambe medi tetunaba tewali yafu katonda atuyambye abantu bameka abakafa mu mbeera eno abakakubibwa amasasi nga n'olunaku lw'eggulo omwana gwe bayita walugembe mulangira naye yekumyeko omuliro olw'embeera yabadde musukuseeko so kikyentegeeza tewaliyo scientific election muganda wange tekiriye people power tejagiyingiramu wuliriza medi mpa omukisa ensonga eno gitanye tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera tetugoberera bya Museveni tetugoberera bya babakama kubanga tebasinga ssemateeka wa ggwanga nfuna bulungi abantu baafa twate omuwendo gwasasulirwa okufuna obukulembeze obwa demokrasiya tosobola kuŋŋamba toganya abantu okukola campaign okutuuka mu bantu okubabulira okubawa program gye baagala obaleetera singa bafuna obukulembeze naye nga mu kikubo ssaawa zino waliyo lwali nebino babiyisa mu parliament gyotula muganda wange babisa mu parliament gyotula nedde tebabisa mu parliament taata nze ndi memba wa parliament ono byabakama ne banne ne gurupu ye bakwate kubo ne bagende wa bosi waabwe n'abawawoda ne bajja ne balangirira teri mukulembeze mulago ebeebuzaako ebeebuuzaako parliament ebeebuuza ku kibiina kyonna n'ekyabwe ndabye olunaku lwaleero nga n'aba NRM nabo nga bibiwokyezza ne babiwakanya so ekyo yensonga tuleme kulimbagana ate naawe tebakubuzaabuza tejjangako mu parliament ate ne bwebezze mu parliament muganda wange njagala omanye nti parliament gyentulamu yennyini gye baawa ssente abaali bawakanye ne basindika basirikale abakuma Museveni ne babakuba namboze tawonanga n'olwaleero zaake tawonanga n'olwaleero ate bamuzeemu ne bamukosa ze jasirwa kubanga ndi kibanda era nabatoba ne maliriza nga ndi mulamu naye bajja ne bagifufugaza ne bakyusa amateeka ne babasibako Museveni nate so abannayuganda balina okumanya nti essuubi lino liri mu bo ate nga bwekito bwe kibadde okuviira ddala mu byafaayo lwaki amaanyi Honorable Kyagulanyi President w'abantu ogatadde nnyo kubeera president netugasa kubeera kunoonya ababaka ba parliament ebitundu ebisi okunoonya ababaka ba parliament kwabaka parliament kulina okutambulira nnyo amaanyi gonna president ekyo kyoyogedde medisi kituufu n'akamu kubanga singa amaanyi tugatadde kubeera president yekka singa nemawu yakyogedde jjo ng'alunkinga anti munnange buli omu waddembe okwogera kyayagadde ku nze oba ku kisinde kyenkulembera okusinziira ku kutyakwe naye nti mpa omukisa nange nzitanye ensonga eyo okusooka sijja kukkiriziganya nawe nti amaanyi tugatadde ku president newankubadde tumanyi nti ekizibu kya Uganda ye Museveni era bwe tujjako Museveni nze nga ndi president sigenda kuwamba buyinza bwa parliament sigenda kuwamba buyinza bwa kooti sigenda kuwamba buyinza bwa bitongole bya gavumenti birala byonna so newankubadde nzi kamakwogera nteekateeka okwesimbawo okuba pulezidenti bw'eggwanga tuze tukyogera lunye titwagala okwera kuviira ddala ku kifo kya pulezidenti
ku ba mayors ba MP ba kansala paka ku LC1 buli kifo tukyagala kigendemu omukulembeze oyo agondera abantu nga Kyagulanyi si alina okujja okubabuulira kyakola ki kyayagala nga bantu balina okubuulira wiiki eno yennyini twayise wiiki eyaggwa twalangirira akakiiko akakola ku nsonga z'okulonda oku identifyinga bakandidate betugenda okuwagira okwetoola eggwanga lyonna nga ba MP kubanga tumanyi nti mukulembeze obwaffe parliament ejja kuba independent amasiga gonna asatu aga gavumenti gajja kuba gemalirira kitongole ekiramuzi nga kyemalirira ekitongole ekikola amateeka nga kyemalirira ensonga lwaki twayise akakiiko ako wiiki eno kayise abo abaagala okwesimba era nyongera nange okugatta eddoboozi kakiiko ako bannange aka people power mwenna abaagala okwesimbawo mututuukirire tukwanaganye ensonga yaffe era kitaanya nti teweetaaga oba oli wa kibiina ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa nkola ki kasita obeera nga gw'omanyi nti ogenda kubeera muweereza w'abantu si boosi waabwe kasita omanya nti ogenda kubeera mukulembeze si mufuzi kyetukkiririzaamu ekyo kye tukwatagane tufuwe okulaba nga tusimbawo omuntu omu ku buli kifo ekyo kiriko abo abasajja ba Museveni tubawangule bonna kuva ku boosi waabwe paka ku muntu asembayo wansi. Kino ogenda kikola oti era muteeka ki? Ombuuza nti ogenda kikola mutya mbadde nsaba ombuuze nti mugenda kikola mutya. Kino mugenda kikola mutya muteeka ki era kubanga abantu bogenda okuwandako eddusu olina obbategeeza olina ogamba electoral commission ti bano be bantu bange abatambulidde ku people power. Nedda sigenda kugamba electoral commission. Ogenda gamba balonzi. Ombuuza tongamba nti ogenda mbuuza mugenda kikola mutya. Nsasira mbeera nga nkuwabula wabula. Tewali mutawaana. Ya naye njagala nnyo bannayuganda. Badde mmanyi okola bw'omu mukola bangi. Ya njagala bamanye bino byenjogera si byange. Byabannatulamu bannaffe bonna. Tugenda kikola tutya. Nga bwe tubadde nga tukikola. Owulidde. Kuviira ddala nze ku example gye nasetinga ekyaddono. Newankubadde nali independent nabagamba tuli beetegefu okukola na buli omu bwe twagenda ejjinja nga bwe twakikola ejjinja twagira candidate nga wa FDC nga ye Paulo Mwiru fenna nga bwe twakikola erukunjiri nga bwe twakikola wa ebujiri twali tuwagira nga wajema singa malayo nsasira yali wajema Asumani bwe twagenda wakasiano wadu yali independent kitegeeza ki nti one amateeka gaffe nga bwe gali essaawa zino tegakukugira kuwagira muntu yenna ku ndowooza era bano be b'endowooza era okijjukira enjogera eyo yalingawo kati enjogera eyo njagala tumanye tekomyewo nti ab'endowooza so abo ab'endowooza betukwatagana nabo tetulina kunnyonnyola electoral commission kubanga tegina kyetugamba era temulina tteeka limwetaaga tetulina tteeka lyetwetaaga lyonna okukolagana. Yeah, constitution yaffe egarantinga freedom of association. Yes sir. Kubanga tujja kutuusa delegates conference okugamba nti tulonze ono atuwanze kuwona eddusu ekifaanagananga delegates conference olwa coronavirus. Si coronavirus muganda wange abantu basisinkananga okosegulo twawadde tukungubagira afande Bero okitegeera omukolo gwategekeddwa UPDF twabadde abantu nga 7 awigaba awatali delegates conference kanjaga ne bannayuganda bakimanye kino so tulekeraawo okuleeta emboozi mbwa olwa korona olwa kino obyo byakwekwasa nkugambye twabadde mu kukungubagira afande Bero omukolo gwa UPDF naye nga tuli abantu nga 7 okitegeera tewali gwe bakuba emiggo tewali gwe bakoze eki naye ate basanga abantu kati muganda waffe Royce Emboga ali muki mukomera kubanga bamusanze n'abantu 5 nga banyumyamu. So tubeere amazima gatufuula ab'eddembe tubeere balambulukufu tubeere beerufu ng'owe ekitiibwa Katikkiro bwagenda tulungamya bulijjo. So obwerufu obwo buli bwe buti ffe engeri gye tuli kisinde tutuula nga bannaffe nitubaako bye tusalawo era bye tusazeewo bitulaga bannaffe yenkola gye tukikolamu kati gye bunajja bwe tuba tukyusiza enkola era tujja kujja tulambulirire abantu tikatukola bwe tuti naye kati saawa zino tutambulanga ekisinde era ebintu tubitulamu ne tuyisa resolution ne tusanjulira abantu kubanga kino ekya corona nga bwe mwatudde ku kitabo kyammwe kikulu ne mulanga nti abaagala okwesimbawo bajje
okisanga nti osanga constituency ezimu kati ono mujuuka waliwo nakifuma ono mujuuka ni wali abapapa wabalala Kayemba wono naye wali abapipo wano mu Lubaga wennyini candidate nga 8 Lubaga waliyo Mukasa Alozias waliyo n'abalala bangi kati ogende kikola atya kwaye Alozias ajja kujja Lubaga South nze nina kino Kayemba je ono mujuuka ayimiridde wano bwawudde president yenga azze wano ninajja nakifuma naye ogenda kikola otya ekyo nno ekibuuzo kinene naye banjagala okwongera okusaba ombuuze nti mugenda kikola era tadde mugenda kikola mutya kakati okusookera ddala ffe nga ffe tutuula bwe mubeera mulina ewaaba Kayemba waliyo bakandidate 5 bonna aba people power tulina okusooka ffe ng'abakulembeze era kana akakiiko gwe gumu ku mulimu gye twakawadde wano okuba identifyinga ani abaagala okwesimbawo ku mulama ogwa people power nga bwe nkugambe wano olwedde Lubaga ewange yennyini ekyaddondo east wali tulina bakandidate nga 5 ate nga bonna ba people power waliyo Sempebwa waliyo Mwadanku Nyingi waliyo Khalid Simbwa waliyo ne bannaffe abalala bangi nnyo bonna baagala kwesimbawo nga ba people power kati kikakata kuffe abakulembeze ogenda kikola mutya abakulembeze kati tugenda kikola nga bwe tubadde tugezaako kikola ne ba president era nti enkola eyo nzize njogerako nti natuukirira Dr. Kizza Besigye Jeno Muntu Honorable Mao ne bannaffe abalala bangi ne bagamba bannange ono musajja lwaki tetumulumbye nga tuli kitole era ne mbawo ensonga zange ne mbagamba bwe tutunuulira kino nekino bwe tunulira abalonzi baliwe bati bwe tuna omuntu gwe basinga okumanya bwe bati lwaki tetusalawo ne tubeera ne candidate omu kati nayo yenkola gye tugenda okutwala paka wansi nti mu ba MP ngazize microphone ba MP twagala tubatuuze tubagambe muganda wange gundi tumanyi nti Museveni ne gavumenti ye babbanya obululu naye ate omuganda agamba empogola we yasiza ogisusiza so Museveni bwanaalaba wonna we tusuulidde gaadi ffe bwe twalinga tuzanya ebikonde nga oli waasuulira gaadi wokuba kati Museveni bwanaalaba nga tetukwatagana ekyo kyajja okukozesa okutuyingiramu otuyibuluza then batuwanguliraawo so kigendererwa kyaffe okubasaba abaganda baffe tulabe ani asinga okumanyibwa ani abantu gwe basinga okuwagira abantu abagamba ki tukole analysis yaffe ffe okulonda tekunatuuka tusobole okwerondamu omuntu omu nga bwe twagala okikola ku president of course bangi buli omu alina obuwagizi obw'enjawulo netulondamu asinga obuwagizi nga tugamba lwaki mwena temuwagira ono oba bana balala ne beesimbawo ku bifo ebirala kuba tulina constituencies nyingi ekyo kyekigendererwa kyaffe naye era maybe manyi bulungi nnyo kuba ebyafaayo bitulaga nti bangi bagezezaako okulungamya bano abantu naye ne balemwa nintunula ku presidential level ne Kofi Annan yatuukamu n'abakulembeze ab'amaanyi nnyo okubalungamya Dr. Besigye Mama Mbabazi ne kigaana mu ngeri y'emu newankubadde kiba kyetaagisiza omukulembeze w'ekisinde kya people power yennyini tuyinza okulema okubonabona obbakkiriziganyisa bwe baba balemeddwe okukkiriziganya era ku lasiti omulamuzi asembayo be bantu bannayuganda njagala okitanya medi tetulina buyinza kugaana muntu yenna kwesimbawo ompulira kyeŋŋamba just twagala okubalungamya tulinnyemu kimu n'abantu abatulonda batulabe nga tukkaanya batulabe nga tetukubagana mpawa kubanga ebibuka tebiraganye bikubagana empawa naye bwe baba tebakkiriziganyiza still era abakyalawo be bannayuganda so ensonga egisemberayo ddala tugisa mu bannayuganda abo abatuwuliriza era mbagamba nga tuli wano ku CBS ti mubeetegereze nnyo baganda bange mwetegereze nnyo abo abantu abazze obbeesimbirayo sigenda kuva wange Magere nzije wano e Lubaga oba ngende e Masaka oba ngende Nakifuma oba ngende eno gye baziika Beni Kiwanuke wa Kayemba ngende mbabuulire nti ono no kikakata kummwe abakulembeze okugenda ne mukonvinsi nga abantu fe omulimu gwaffe kubukwanagana nammwe tugambe bannange tuyuzaamu mubuwagizi gundi kwatagane gundi ono tugende bwetyo kakasa nti bakulembeze bannange nabo bajja kitundira bamanye nti kyetwagala eggwanga lyaffe
bamanye nti buli bwe tutakwatagana Museveni tuba tumuwadde chance ne gavumenti ye naye bwe tunakwatagana tujja kuba tubawunzise. Waliyo essuubi nti mwe aba people power ne banno mulinayo enteekateeka y'okukolagana ne bannammwe mu kalukano akajja nga gamba ng'okusimbawo omuntu omu. Enteekateeka eyo tugimazeemu emyaka 2 miramba nga twogeraganya. Nze kennyini natandikawo okwogeraganya ne bannaffe abalala era obumaze ng'otulaba nga tutambulira wamu ne baganda baffe aba Democratic Party mu reunion events zaabwe zonna era nga tukyogera lunye tulina kusimbawo omuntu omu. Kuze ng'otulaba nga twogeraganya ne neighbor wange era mukwano gwange ennyo Dr. Kizza Besigye era nga gwe mulamwa era ne tukkaanya naye in principle kikulu nti kyetwetaaga okusimbawo omuntu omu. Ekyennaku nga bw'omanyi Medi nti yes fe abakulembeze tusalawo naye era tulina n'abantu abatwetoolodde baba bakulu nnyo mu kusalawo kwaffe kubanga oyinza okuba nga Kyagulanyi oyina ensonga yo gyeyagala okweyaba naye n'abo abakwetoolodde baba n'ebirowoozo byabwe. Ekyo nno kyekimu ne bannaffe bonna naye eyo process twagitandika era etambula egenda mu maaso. Suubi lyange era suubi ly'Abannayuganda bonna lazima tujja kufuna enzikiriziganya tukwatagane naye era nze nkibagamba nti oba ki fe twava mu ghetto nga tusazeewo tulumbye Museveni bakadde baffe tubasaba batuligatteko tukwatagane kubanga kiri very clear nti guno omugigi gwagala ekyenjawulo. Bw'oba oyagala okufuna kyotofunangako olina okukola kyotokolangako. Omusajja omu omugezi yagamba nti insanity is doing the same thing over and over again expecting different results. So mu luzungu kitegeeza nti obulalu kwekola ekintu kyekimu n'okiddamu envunula bibya n'okiddamu neera ng'osuubira nti ate kigenda kuwa ansa ey'enjawulo. So twagala tukole ku kyetutakolangako, twagala tukaanye. Eno kaweefube twamutandika ng'ebbanga likyali badde nkugamba tumaze emyaka egisukkamu 2 nga twogerazaganya kuba mmanyi nti bw'otunuulya okulonda kwaffe nga bwe kugenze bakubye nnyo okwegatta naye bakikola oba oli awo nga obudde buyise balaba IPFC IPC kajuzi TDA twabeerangaeyo mu ghetto nga tugamba bannanga basajja bano batuyambe bakwatagane nga tufiira akagalo era emitima gyaffe gyamenyeka bwe baavaayo nga baganya okwatagana. Tetupulaninga kumenya Abannayuganda mitima so nga bwe tuteesaganya ne bannaffe ffe tumuvinga ffe yaffe yasimbula dda era nga bwenze ngamba nti abamu tujja kukwatagana mu kaweefube ono mu lutalo luno abamu tujja kukwatagana eyo maaso abalala tunakwatagana nga tumaze okwambala engule neffe tetugenda kusala sipiidi nti twogera tugenda kwogera nga bwe tutambula kuba tewali budde bwa kuyimirira. Eddakiika ziri 12 zibayekwera essaawa 5 tuli n'omukulembeze Honorable Kyagulanyi Ssentamu awa endaba ey'ebintu egy'oli sobola okutuuka ku 04 2583 osobola okuba ku kyobuuza oba Kyagulanyi wawe wano okulaba nti agusa ensonga ye nga bw'atundira ebintu ebitambula era nkwebaza muna yonna gy'oli weebale kuba nti okyalimuza mulungi okuba nti otambula n'okumanya ebyenfuna ogenda bitambuza otya Honorable Kyagulanyi mugenda bitambuza mutya ebyenfuna kasita okusookera ddala kati nandibadde okunnyonnyola okusinga awo kansooke nkunnyonnyoleko then okusinyonnyola okusinga awo banjagala enkwasa baminisita bange. Ebyenfuna nagambye nti eggwanga lyaffe eggagga naye emikiza tegiri spread sijakyenkanyigigabanyiddwamu bulungi kyekireetedde abamu okufuna abalala ne basigala nti bafuna. Yakuba example y'olwaleero ebifo ebikolebwamu ebyabamu bigule ebyabalala si bigule. Lwaki? Ekyo nja kirekera pulezidenti yanannyonnyola funa bulungi naye era ffe kasita tugaba opportunities zezimu mu ggwanga ngera bwe kigambibwa ngera bwe kirambukibwa ofuna bulungi eggwanga lyaffe lijja kubanga libenefitinga naye era still n'emirimu egyo abantu egikola balina okubeera ne right training ofuna bulungi. Obuzibu bwaffe nti kati tetuproducinga. Lwaki tetuproducinga? Kapasite y'abantu baffe okuproducingibwa yatemebwa mu nteega batono bebaproducinga ate n'abatukulembera tebafaayo b'abantu baffe ebyenfuna byabwe bigonjoolwa. No,
economy yaffe eoningibwa abantu bamu wadde Museveni ajja n'agamba kati GDP yaffe ekuze kakati byenfuna byaffe biteredde by'abantu bamu maybe bw'obeera ku kyalo nga gwe mugagga ng'abantu abalala tebakola ne bw'oba olaze nti nebyenfuna birinnya ng'ebizimbe byonna bibyo tekiba tekimakinga sense. Genda buli wamu, genda mu kibuga ebizimbe by'abaani, genda ku kyalo kyosulako kyennyini, genda olabe ezi kampani z'abaani, si z'amata, si z'amafuta, si zaki. So ojja kugamba nti no economy y'eggwanga erinnya naye nga tereflectinga mu bantu ba bulijjo kuba omwana owa bodaboda tasobola